tuje jisije nchime tukunde mukane chako sachimo musaza yako maka eri kila malala isimo chako kanda chapeta mirembe jama jata tusoka eri sana mungunji kuya mukane nyo mukane nga chichungula ne kula kula na kakati na fe muna mune mamteri tulina kufungiza katuka na manyo changa tusachimo nyafe mukanda ene kutiko yeo tukolenda manyi mukanda chuchiku mire chuchi wanzayo chuchu ima mulito chera chavada mukande china jesa kutiko sigiri kambo siko ngeranyo sawa saja tukutira chichukole chuchumangata ito mira wae mozo koze chi echi koza mukanda awangale sawa saja mkane kumbe kumbega Yegida! Yes, signore! Dairusa Marino Tawa! Primary school ngandu sebo chitwa katikiro kiriza lishala mateni sebo balinyemba kupenda kongaleza amani kyanziza kyanzege orakadwe wow sebo mukawangi nanyi ni kifochino wetuli mituwe na akwanirize ko na ngasiba wulira kauga omukuru mulombolene ya mtube na kauga
yasaba sajja kabaka eri musazalie chagwe twale gombola bile za central government mukono central division wa alisebo mwami kabanda ne nama sub county mwina muteko wano katona abami abe miruka na katikire gombole ne twale miruka 10 erabo biba kulembeze 83 sewa manya amanya nze mayanja Jeffrey Seziwa director wa Jesse Jonathan and the boarding primary school nandi mkono okay abana bantu twaye bayimba nga basanyusamu kati kiro n'abagenyi abala baziwa no ku mukolo gw'abalungamya enyimba zino muziya muti abaana bano balina ebitone tulabenga balina ebitone abaana bano tubateekamu ebitone n'okuyiiya ate n'okubaagazisa obuganda abaana mubayigiriza ennyimba abaana tubayigiriza ennyimba bino tubaagazisa nekyebayimba muli nga tukibaagazisa bayiga ennyimba nga ziri n'okubamanyisa ebikwatako tubayigiriza ennyimba ezo okubamanyisa ebikwata ku buganda okulaba nti babitegeera Buganda n'ennono zaabyo pakati olaba abaana ku myaka gino abamanyi amasaza ga Buganda gonna ate era nga bayimba ebifo ebyamakulu ebikwata ku Buganda yaffe so yenso lwaki tukopozinga ennyimba ng'ezo tubateekamu ekitone ate nabo bafunamu ebyokuyiga kubanga mu kuyimba okwo kubaamu bye bayigamu nga bwetuluyimba lutambula kwegamba tebakoma mu bya mu kiraasi byokka tebakoma ku bya mu kiraasi byokka naye n'ebweru n'ebitone bingi nnyo tulina okubayigiriza ng'ekimu kyokwekwa okuyimba n'okulaba nga bayimba oluyimba ngolo nga luvaayo bulungi nga lukwata ku Buganda ne Ssaabasajja Kabaka byatukubiriza okukola nga abantu okwekuuma tutafuna AIDS abantu okukola ennyo ne balima nga buli tolima lutambula okay. byonna byonna bibadde mutandikaokwozeera okay. Essomero lino liri ku mutendera ki essomero lino lya primary okuva ku nursery paka ku P7 tusomesa abaana abo bonna era lisangibwa wano ewaffe mu mukono ngandu ku Jinja Road muno mu kisaza lyekyaggwe okay Amani Buganda tujikumire ekitiibwa kyayo ekyo kye tuyimba bulijjo nkyera kyabadda Buganda ekinagiza ku ntikko si by'ebigambo si kwogera nnyo Ssaabasajja tukuutira nti tukoleze tubongota ejobera weebuuza okoze ki ekikuza Buganda awangale Ssaabasajja nga n'enkumbi ku bbega okay. Okay, thank you. What's the summary? This is Jesse Jonathan at boarding primary school. All right, thank you. Omulenzi awasa n'abaka mukwa mwana ne bazina amazina obugiro ze ne nesisiwala naye mbuntu bakirina muzibu amulabiradala ng'omwana we asobola n'okumulera kyotasobola kukola wano mu Buganda bwe tugenda mu kwabya olumbe nga tutwala ebita by'omwenge nga tugenda n'emiwumbo gy'emmere n'empombo nga tutuula mu nsiisira ezatuteekeddwateekeddwa simanyi oba ekyaggwe mu nnyimba abantu bakyatwala empombo n'emiwumbo gy'emmere tunaamala wano olukuŋŋaana luno nja kubuuza sekibuubu bwe tugenda ku bikujjuko nga tukuba embuutu nga tubiibya nga tujaguza kale embeera ezo ze zimu ku bintu ebyoleka omuntu okuba omuganda era eggwanga eritalina mpisa zaalyo oba obulombolombo oba obuwangwa oba ennono lisaanawo n'okwerabirwa ne lirabirwa amawanga gasaanyeewo ate mu nsangi zino waliwo gali agaasooka okusaanawo ng'ag'abaroma abaroma eggwanga ng'abaroma lyasaanawo n'olulimi lwabwe olulatini lwasigala mu kereziya yokka
yali gwanga lya manyi nyo na ebe baga gawala nebekola obusolosolo bano bebadde bwogera ku ekitiibwa minisita sekibongo babwogeddeko abagwira bwe bajja ne babawamba ne babeerabiza ebyabwe byonna ne bisaanawo awo nno zino z'ensonga ezifuula abalungamya abakulu ennyo mu kukuuma ekifaananyi kyaffe eky'eggwanga Buganda naye ndoza timukiwulidde olw'okwagala okukuuma obulambe bwaffe kyekifuula abalungamya abantu ab'enkizo olw'okukuuma ekifaananyi eky'eggwanga Buganda biri okusobola okukuuma eggwanga lino era ng'ekisooka lwe lulimi ekirala ekirina okukuumibwa z'empisa zaffe obuwangwa n'obulombolombo naddala mu mikolo egy'olwatu ng'okwanjula n'okwabya olumbe ku mikolo ng'egyo twambala ekkanzu n'egomesi ne tuggumira bulungi omukutu ayogerera ku buko era abalungamya ebyo oluusi mwali mubitandiikiriza nti omusajja ayogera biki waliwo eyayogera ebiyitira tubalabye aboogera ebiyitira omanyi ekiwuggwe ng'alina ekiwuggwe ekimuli ku mutwe kyabayogera yeerabidde nti ali ku buko n'omwana omuwala naye nayogera ebitajja omuko tazinira mazina mu lujja lw'abakulu kati ku mbaga agenda kukola ki nti basuddemu akayimba senga n'amukwata n'amuwuba n'amuzza eno n'amuzza eri ate ku mbaga banaakola ki era ku mbaga emabegako awo abakulu baagendanga ne basiibula mangu abaana ne batandika amazina gaabwe tewali abagambako muzina amazina gonna ge mwagala naye wagenze ba kuzaale ku buko oli awo wetinkuula tinkuula era boogedde ku bukolo ku busolosolo omuko ali awo nti amansa ssente ng'ozikuba baani awo ku buko tugenda n'ebirabo ebidda ku nnono waliwo n'ebirabo eby'omulembe guno ekifaananyi kya kabaka ekifaananyi kya buganda n'ekya nnaabagereka bakiteekako omuziro aba majesty brands mwebala okukola emiziro gyo negimwakoze oba mu lubaawo oba mu brass ne certificate ku buko tetutwalayo bifaananyi bya bannabyabufuzi ku buko tetutwalayo bifaananyi bya bannabyabufuzi kakati bona oba omukatoliki kakuuse ng'ogenda n'ekifaananyi kya paapa bw'oba oliwo FDC ng'otwala muli ati oba eryasi lukwabo ekyo si kye kifo kyabyo tulina okumanya wookolera kiki omukolo gwa nnono gwa buwangwa ate munnabyabufuzi olitoka ekifaananyi kye kale mulimu gw'abalungamya okukuuma n'okutaasa obuwangwa n'ennono ku mikolo gyetubeeramu ennaku zino bwe twogera ku bintu bino nga baga tulina okugenda n'omulembe era omu yagamba nti bano abamuwakanya baazaalibwa mu mirembe gya 1994 mwali mukiwuliddeko ekyo baazaalibwa mu 1994 obwakabaka tebugaana kutambula na mulembe omulembe gwe tulimu gulimu ebivuga bali bye bakuba abaselekita era birungi nange ebivuga ebyo binyumira nnyo era mu kusala dansi ndi wakabi mu kifo ekituufu
na echa abukopi okwe korobu soro soro na weli nika mkutambula numulebe obaba ntua obaba akadilaba hati mkanda agama chakatu katakwe wako mtengetelo bale tawa kazi na wana wawala nebamba la mkome sivu na utatuluse nebefukuta okokwe mulembe okukole sabukopi webale webale wemamba okukole sabukopi na wano wakatumu abambo la ukanzu wetuta tegea okukoma mtumbwe nokwe menya menya atata demwe pale ya jini inga tutemuli soksi na tomifu obukopi mumanyi obukopi mumanyi bwobera akatumwa noyambala bulungi oba akatumwa bukuvaako abako abamansa sente mu kidaala abo basaana okuvumirirwa kubanga baba banyooma abakulu webale nyo ssebo baba banyooma abakulu omuko ayagala okugaba sente eri bakadde be aziteeke mu baasa azikwase senga senga azitwalire mwanyina mpola mu kyama mwe abali wano timuwa bakadde bamwe sente ne mumpeereza bulijjo bwogenda ku ssekukulu okulaba kitaawo okutwalira mama wo gomesi ekyalo kiyita kikuŋŋaane bategeere bwewagaggawala naye olimuko n'okwata mu kkooti n'ojjayo akavangata n'okamansanga abanigeria tutuli banigeria n'abanigeria bakola ebyo eri waabe babasekerera mwetimukimanyi bali abanigeria abagundifu nabo tebakola ebyo byaba naba bibi ebukyaba wakopikopi bwekiri nze mbadde kuna abanigeria abagundiivu abagundiivu nabo ebyo babigaya naye omulembe tegutuyitako omulembe tuguyitako bino byaba davido davido ono esaamataka ijja tusaana tubigiise mu neeyisa n'obuwangwa bwaffe era twewala okukola ebisaabulula ebyaffe enekansu ze mwambadde zaatandika tugambe ku mulembe gwa ssekabaka Ssuuna II kubanga Ssuuna II yeyasooka okwambala engoye eza pamba ne liiri liiri ye silk nga asuubulagana n'abawarabu era ye kabaka yasooka okwesiba ekitambaala ku mutwe kubanga kyalabibwanga ekipya kiringa ekyomulembe naye kanzu nga bwe zifaanana oyo muteesa olubereberye naye abaganda beesibanga olubugo kuliko ekifundikwa ne lubikka ne lukka wansi kyebakyusaamu kutebako mikono katikuzeeko n'omuleera na biki byonna ekipya kyagiisibwa mu kyaffe neeno gomesi yali mukyala gomeezi egayaza wano abakyala beesibanga embugo wano ne zibikka amabeere okukka wansi yateekako obuteesi mikono ekipya ne kigiisibwa mu kyaffe tetugamba nti ebyomulembe bibi tubigiise mu byaffe ffe tuyinza okusaanawo era mwe abaluŋŋamya tubasuubyo okumanya ebintu bino n'okubinyikiza njagala na kubeebaza olw'enteekateeka y'abano be muyise ba selekita ow'ekitiibwa minisita baatongozza be mugenda okukola nabo era baselekita nze mbawagira nnyo mukole emirimu ze nkyukakyuka empya ezijja ebidongo birungi mukole emirimu ennyimba ezisaanidde ku buko
ne wali nyimba kana nokuzogera manya abayimbi bajja ku ali abayimbi bajja kuogera bigambo binji ataka tanage lokufana na mubusasaniza munsiyo na wali nyimba ngobusiwe budde bwazo naye akobwe bana avaawo ne bagenda n'abakulu kubanga era abakulu abakobe bagenda abakulu baba bakuyi badde mu bintu bewake abavubuka mubasanyuseemu kale enteekateeka eyo nungi olwaleero waliyo saaba saaba wanyi nnyo Joseph Sebalijja ow'envuma awangudde Nadirwa Male Ssettuba owokubiri ate Male Ssettuba weesiimye sa amaaso ow'ekkobe ate owookusatu Kamoga Kasajja kali wano obono Kamoga kkojjange kwangula ekyokusatu nga naye nkwegesa amaaso nange Oluganda n'aluyigira ku gwe njagala nnyo okusiima obubaka bwonna obutuweereddwa mukalu akayimba kabadde nno kalimu sukaali sukaali yanoze kayimba sukaali yanoze bwe yabadde ayogera yagambye nti balina ebirabo sina birabo oba bye bino simanyi kuba kakati bannaye munebalizeeka butesitesi bakwadde ebirabo biyitirivu kirabika waliyo n'ekifaananyi kiri oba nakyo kyange simanyi ate ye akire tusaba Mukama Katonda byonna ebinuluma Mukama Katonda wulira essaala yaffe omujjanjabe asooke Ssaabasajja Kabaka awangaale ssebo mukadde wange Kamalabyonna